Hello, Mugamba Chiba na Uganda Mugamba Chi. Embere ganyo terera. Na yetu sabe chintu chimu, buli wa mwembera e ganyo terera. Tusabe chintu chimu, embere terere. Abatandiko okola. Abafuna ensimbi batandiko zifuna. Abasomi batandiko okusoma. Era sigenda kwera bila abasama abali mu UAE, United Arab Emirates, muli bamanyi nnyo. Sija kwera bila abasama abali mu mawanga amalala. Ngamba nti mukola kya manyi nnyo kubera nga mwekumide ku mukutu Isaac TV. Weruba lunaku olusooka okulaba video zange oba okulaba video eno, nkwaniriza nnyo era nkusaba kintu kimu, subscribinga obere updated. Oba obere entertained mu full capacity. Omuyimbi Spice Diana nanyini birungo anonye omuntu asobola kumulabako nanyini lusu Spice Diana omuwala music amutade kuntiko. Ono omuwala Spice Diana yakuimbira nyimba nga amasanyalaze na kuimbira oluimba antikale na kuimbira oluimba boyfriend wange. Sija kwera bila oluyimba olwafuka ensonga paka nakati luchali kuntiko oluyimba omusheshe yachalide Irene Namatovu ne famile ye obosobola jiita famile ya lutaya the lutayas. Irene Namatovu ye mukyala oba omukazi wa Geoffrey Lutaya abakuimbira oluyimba aliba nnyoyo. Zijukira ebiseera ebyo luyimba olwo lwatu nga buli omu agezaako okulaga amapenzi laavu oba okwagala wakati waabwe nga tebanakuba embaga ey'amaanyi eyamenya ebitooke. Kamba tuseeko Spice Diana byawandise ku Irene Namatovu nkomewo mbikwasaganye mu bufunze. You are my mommy. Mentor, friend, you have advised me on so many issues. I will never take our friendship for granted. Ebyo bye bigambo bya Spice Diana era ekifaananyi kyekyo ng'akyadde ewa Irene Namatovu. Yamuwandiseko nti Irene Namatovu mukwano gw'enfanfe mama we era mbu yamuwabula. Olwekyo Spice Diana agamba nti mukwano gwabwe gwa lubeerera omukwano gwawe si gwa kufa gwa lubeerera. Okay. Anyway, Spice Diana ne Irene Namatovu tetumanyi waje byatandikira naye tubagaliza birungi byereere. Spice ne Irene Namatovu. Oyo ye Spice Diana era temwerabira okusubscribinga bw'oba oli mupya. Oba wa subscribinga dagwe video giwe thumbs up.